Maulire gafe tuzze tukulaga ensonga za abataxi abakolere wakaliga roading nga bagulana ne sente bwabwe Ben Bwanika n'akakiiko ke nga babalumiriza okubulankanya sente zaabwe n'okulemera mu buyinza okumala emyaka 12. Bano basalawo okuddukira mu kakiiko akatwala abataxi Lubaga akakulirwa Ssentongo Charles ne beekubira enduulu era bazze babasinkana mu nkiiko ez'enjawulo ne balemerera okukkaanya. Abakakiiko sente kuzikwatanga abazikwata mu nnyumba yaabwe. Omulundi guno we batuuse mu lukiiko abakulembeze babategeeza nti bagenda kubawa ensala yaabwe era balonze abantu 9 abakulemberwa Andrew nga essente babaddereva abataxi omupya wakaliga. Mbalala balonze abadde Ssentebe Bwanika kyokka ono olusomye erinnya lye n'ayimirira n'ategeeza nti tasobola kuddamu kuba mukulembeze w'abantu bano. Naye nze ku mbeera ng'omuntu abadde mu sisitimu era akulembera wakaliga mukadde wange. Olumaze okwogera bino n'asituka n'afuluma wakati mu nkuba ebadde etonnya n'agenda. Bamusobedde ebigenze mu maaso atambule n'ava mu lukiiko n'agenda. Abavuzi ba taxi basanyukidde obukulembeze obujjira ne basiima Ssentebe Ssentongo olw'okuggusa ensonga eno. Wabula nsaba kimu abakulembeze be tulonze batukulembere bulungi baleme kubeerawo nga buli obukulembeze obukadde obubadde obubadde bututawaanya. Batuli basanyufu kubanga tugezezzaako okulwana tujja enkonge bukulu ezibadde zikukuba amakulu zikukubi entegetege. Ssentebe omujja Asumani aweze okulwanira baddereeva era n'abeebaza olw'okumusaamu obwesige. Obukulembeze bwange wakaliga nate nti baddereeva bagenda kuva mu mbeera y'okubeera nti bakola mmere ya leero bagenda kuta ku leevu eddako ey'okulabagulako ku poloti nabo okubeera nga bafuuka okwekozesa. Nange nina essanyu lingi nange tegwalonze ng'omuwone okubanga ndimwetege mukwera omuduleeva n'omutima gumu. Ye Ssentongo ategeeza abalondeddwa nti kekabatanda ne bava ku biruubirirwa baakubaggyako obukulu. Tukola bintu tetuli bantu bakugulirirwa. Nze tompa ssente kugulya nti otulugunya abantu nedda. Nze sigenda kugendera mu batulugunya abavuzi ba takisi. Ate na abavuzi ba takisi mbasibirire entanda eyo. Omukulembeze ajja kuba muzaddewo. Leka muyitamu maaso. Oba mulina ssemateeka omukadde. Tulina entegeka eriwo kati okulaba nga tukola amateeka ga siteegi ezi agali ku standard efaanagana. Kizza Martin yakusakidde gweno okulabukedde TV kulula mukwano gwange.